This is Rampantilla Buterevo olunaku lwakusatu kansubire nti muli bulungi yonna gye musinzira okubanga ate mugyekuumiddeko mujje bale gye mutusizaako engalo olunaku olwaleero gwe wenna yeekuumire ku fifi gye ngamba nti okola kyamaanyi nnyo nnyini ddala ddala ntuuse okubanga ate nkutusaako olugambo olugenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda naddala ku ba celebrities baffe era nga sigenda tandikira walala ngenda tandikira ku mukulu amanyiddwa nga Bugembe Ivan Sentamu gwe gwomanyi nga Dax Vibes muto w'omukulu Bobi Wine ono kinajugira bulungi nti ennaku z'omwezi 15 omwezi guno gwennyini mukyala we bw'atyo yatuzaalira ka baby boy ya olunaku olw'eggulo yavuddeyo bw'atyo n'ategeeza nti omwana ono amannya ge yamutuumye oba ge yamuwadde ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Maanyi Kyagulanyi okitegeera yamuwadde erinnya lya mukulu we Robert Kyagulanyi Sentamu naye nga yaggyeko erya Kyagulanyi yasobodde okuba nga ate atuuma mutabani we nga yamutuumye Maanyi Kyagulanyi amannya bo bakyatumira ddala kubanga ate abaatuuma Bobi Wine bo bangi n'okubala tobala awo nga nawe tuvuddewo okuddako ew'omukulu amanyiddwa nga Monje ngono y'omu ku bayimbi abakyasinze okuba ne katemba mu Uganda music industry omuyimbi ono oba omukulu ono yavuddeyo gye buvuddeko awo ennaku ntono emabega n'atulaga nti okusinzira ku mbeera nga wenyize abayimbi okuviira ddala mu mwaka ogwa 2020 omwezi ogwokusatu era nga kati wenjogera kati gweredde ddala omwaka mulamba bukyanga abakulu bano bateekebwako kufulu ng'ebyokuyimba tebakyayimba ye n'abeera nga agamba waaye kambere nga ntandika okulunda enkoko tomanyi okuyimba kwandibanga kwagobeddwa mu Uganda nga kuyinza obutaddira ddala era ngono yayingidde ebyobulunzi wenjogerera naye kinajjukira nti waliwo abayembe betwalabyeko nga bakoze akagroup awo ne babeera nga boolekera ewa Genosali Musale yeggulu mu bagenze kusaba renti kusaba mmere kusaba byakulya kwegamba ng'embeera ebatabuseeko naye tebabayisiza bulungi babatutte tinka saketi era ng'ekiwejjojo abandi bazirise nga wewalabye embeera weyasobodde okuba nga ate efaanana mu bufunze abantu bano tebanaba kuba nga ate bajjukirwa naddala abakola mu entertainment industry bano bakina bibaala biki bonna abo tebanaba kuba nga ate babajjukira naye okuddako ew'omukyala amanyiddwa nga Chosen Becky ono tumanyi bulungi nti abadde n'ensonga ze zazze akwajja nazo mu mawulire emabegako awo zesigenda kuba nga ate nziramu kulambululira kuba nkimanyi nti ozimanye omukyala ono abadde amuwawaabira oba omukasitoma we Tata wa customer we yavuddeyo n'abeera nga ate munnange ensonga zino azikwasaganyiza ddala bulungi oluvannyuma lwa manager wa Chosen Becky amanyiddwa nga Dictator Amelo okubanga ate munnange agendayo babeere nga beetonda okitegeera ku lw'ekikolwa ekyo ekyagenda mu maaso omwami oyo n'abategeeza nti nze saagala bintu byakubanga ate musika muguwa mwenna muli baana bato bw'atyo n'abeera ng'asuubiza muwala we okumuddiza miliyoni ye emu gy'abanja ate n'agamba ne Chosen Becky nti naye agenda kumuwaayo miliyoni emu ate bombi abatwale ku lanchi babeere nga bakwatagana kwegamba obukuukuulu obwo badde wakati waabwe buveewo nga ye ayagala enkolagana ebeere ya muggundu ddala baleme kubanga basikangana muguwa n'ategeeza muwala we nti ekyokubanga ateeka Chosen Becky mu mawulire nti yamulyaza amaanyi abeera amutira akatale kubanga ate Chosen Becky katale kwalya tetuganye Chosen Becky yakola ensobi buli muntu akola ensobi mu nsi ye taata bwatyo yasazeewo kubanga ate akwasaganya ensonga zino n'abeera nga munange azikakkanya bwatyo yakoze kikolwa si kibi n'akamu n'akatono ddala abazadde bwe batyo betwetaagira ddala mu nsi okubanga ate tuddamu okugirungamya okuddako ewa mwana muwala amanyiddwa nga Tanzi Diana Nabatanziya ono nno essanyu lyayongedde okubanga limubuttikira oluvannyuma lw'okuba nti munange yalondeddwa ku bajjajezi oba ku balamuzi abagenda okubeera mu yolesa ekitone kyo sizoni ey'okubiri okitegeera empaka ezo tuzimanyi bulungi nti buli omu ajja n'ekitone kye n'abeera ng'akyolesa mubaamu okuwangula abayimbi abazinyi gwe buli kitone ky'olina ogenda wali erina obeera ng'ate okyolesa kakati Diana Nabatanzi y'omu ku abo abagenda okuba nga basala empaka zino era nga musanyufu nnyo nga bw'okiwulira mu mawulire gaffe ge tulina amalala ge ga mwana muwala amanyiddwa nga Farida Nakazibwe ebbanga ligenderedde nga amawulire googera nti Farida n'omukulu amanyiddwa nga Bruno Kebe Swampata naye munange gye mbadde nzungira eyo gye ngwiridde ku mawulire amalala nga galaga wano eno nti Farida yafunye omusajja era nga bamaze naye ebbanga eriwerako awo lya myezi giri awo mitonotono era nga ekyasinze okuba nga kyewuunyisa abangi kwe kuba nti omusajja ono teyabadde Muyisiraamu era nga amannya ge ag'obuzaale
ye Kabanda Vincent naye kulwokubanga yagudde mulaavu n'ekijujjulu ekisiraamu ne bamukyusa erinnya n'asalawo asiramuke era nga kigambibwa nti erinnya lino Farida Nakazibwe yali erondedde era nga wenjogera omukulu ono bamutumye edda Kabanda Hamza ekitegeeza nti abaddenga naye gundi ani Hamza wa Rema musanyusa bunange naye yakozeyo Hamza owuwe era nga wenjogera emikolo mbu bali mu kugiteekateeka mu mwezi ogw'omunaana awo tujja kubanga ate tulaba emikolo sono twongera okubanga tumusabira omukyalo oyo byonna bibere nga bigenda bulungi eruyi eyo so kuddako ene omukulu amanyiddwa nga Wyke Benda naye yavuddeyo nga taata ng'omuzadde ng'era omwami omufumbo omukulu n'okuva yafuna akabenje kali ketwalaba emabega wali obwongo bwe ku kintu kya famire bwakyukira ddala olaba ng'ali so positive ate nga waaliwo embiranye wakati we ne mukazi we naye kakati akulaga nti buli kimu akikola straight okuva yasimatuka akabenje ako ne mukyala we n'omwana we kamuwe essomo ddene nnyo ono nno yavuddeyo n'abeera nga ategeeza bataata mwenna abadduka ennyumba nga temulese ssente z'akameeza n'abeera nga bagamba nti ekikolwa ekyo si kirungi n'akamu n'akatono ddala wadde maama muyombye naye mutabuse naye ne waba kunyizizza atya tofulumanga ennyumba nga tomuwadde ssente z'akameeza kubanga wookikola munnange oba weetaddeko ebisiraani so nga ate bw'olekawo ez'akameeza oba weggulidde ekkubo eri emikisa ne gy'olaga biba bigenda kukulamira bw'atyo n'akutegeeza nti buli bubavunaanyizibwa bwo tobuddukanga okitegedde so nno mwena baluba kyoya abali wabweru eyo ekintu kino kansubire nti mukiwulidde ddala bulungi omukulu we Wyke Benda kyabategeezezza temuddukanga temulese ssente z'akameeza ate ye mwana muwala Caroline Makana ye amawulire getuze tugagobera kuva mabega era nga abadde nga talina nsonga yayogerako nnyo ku mawulire gano ag'okumugamba nti yeeyagala n'omukulu MC Katsi kakati oluvannyuma lwa mwana muwala amanyiddwa nga Flavia Mawaje okuvaayo n'abaako obubaka bwamulekera ng'ate ali ku mpewo yawulidde nga ali so touched n'avaayo n'abeera nga amunenyako n'amugamba nti ekintu ekyo kye wakoze si kirungi n'akamu n'akatonda kino ekintu ekyalumiza Katsi yekka wabula kyalumizza n'abantu abali mu ttuluba lya Katsi abagenda mu maaso okuba nga balaba programu yammwe eyo ku TV eyo nga batudde ewaabwe eyo ne bamutegeeza nti ekintu ekyo n'amutegeeza nti ekintu ekyo teyakoze kirungi n'akamu n'akatono ddala era awo wennyini we yakawangamulidde kyekyaviiriddeko abantu okutegeera nti ye ne MC Katsi tewali kigenda mu maaso olw'ensonga nti yabategeezeza nti amawulire ag'omwana muwala ono okuba nga aswaza ye ne MC Katsi gamusanze nga ali ku date oba ali out ne bawe oba ne boyfriend oba ne fiancé we ekintu ekyayongedde okuba nga kiraga bannamawulire n'abantu bonna abalabye abawuliriza nti mwana muwala ono enkolagana ye ne MC Katsi just ya friendship tewali kyamaanyi nnyo kigenda mu maaso ayina omuntu we gwe bakwasaganya naye ensonga zaabwe ate okuddako eside eno ewa maama Zuwena era naye yavuddeyo kaawo emabega kaawo n'abakova kamunange bwalekera bamaama naddala bamaama abazaala abaana ab'obuwala n'atutegeeza nti munnange omwana ow'obuwala asaana attention y'amaanyi nnyo nnyini ddala mu buli mbeera ne w'oba okola bugabirizi omwana ow'obuwala making sure nti buli kyakusaba okimuwa lwaki oba olina okukola ekyo osobole munnange okumukendeezaako ku bikemo oba kitegeera yasinzidde ku mbeera ne yavudde mu COVID-19 ng'abaana bangi batuuse okudda ku ssomero munnange nga bali mattu bali mbuto ate nga munnange future y'omwana omuwala eba ekoze ki eba efudde ye nno bw'ati yategeezeza kansubire nti gwe maama ali eyo ekintu kino kiwulidde bulungi omwana ow'obuwala mufuule nnyo mukwano gwo ate making sure nti bambi buli kyakusaba ogezaako okumuwa n'okumubuulirira oyinza obimuwa byonna naye nga womanyi nti nekyakolze olina okuba nga ate n'okubuulirira okola ki okuteekako ate nno ye bbaawe amanyiddwa nga Moses Sali Bebe Cool naye tukimanyi bulungi nnyo nti omusajja ono ayagala abaana era nga ayina foundation gye bayita Amber Hearts Foundation gyayitamu okuba nga ate agaba obuyambi eri abaana abo abatalina mwasirizi kakati ono olunaku ntonoto naawe mabega yavuddeyo bw'atyo n'abeera nga afuna bano abaana abalina obulemu ku mubiri gyabwe n'abeera nga ate agendako nabo wali eri ekiwaatule n'abeera nga abasanyusaamuko n'abayimbiramuko kwegamba nga omuzadde n'abeera nga abaana abo naye akola ki abasanyusa ate okuddako eruyi eno ku mukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleone nzijukira bulungi ennaku ntonaawe mabega navuddeyo nembeera nga nkutegeeza nti omukulu Palaso yayolekedde mu ggwanga erya Tanzania okubanga ate munange akungubagirako bannatanzania okuviirwako pulezidenti waabwe naye nga teyagenze yekka munange yagenze ne muganda we mukulu we fena gwe tumanyi obulungi Dr. Jose Chameleone ate ng'ono yabadde na mulwadde nga ali ku kitanda naye munange yasobodde okuba nga embeera eno agamba ekitanda akivaako n'abeera nga ebyabasawo alekaawo bw'atyo n'abeera nga agenda mu ggwanga
eggwanga erya Tanzania ne Palaso basobola okubanga bakungubagira omugenzi ono abeere nga munange awummula mirembe. Nakugambye nti ono ye president mu Africa awomu kwabo abasinze okubanga baagalwa. Palaso. Tumetembea kutoka Kampala kuja Tanzania kwa sababu ya kumwaga rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. RIP. Bwe batyo basobodde okubanga ate batukiikira naye nga n'omukulu Yoweri Kaguta Museveni naye yasobodde okubanga ate akiika n'abayo okuddako heruye ne omukulu amanyiddwa nga Medi Ssentongo ono waliwo ensonga ezigenda mu maaso okubanga ate zimutambulako mu mawulire weewaawo nga basinga obungi bavudde ne bagamba nti eno yandibanga sitanti omusajja ono anoonya kubaako waddira. Jjukira nti emabegakaawo nakuleetera eggulire lya mwana muwala ng'agamba nti omukulu ono yamufeera ensimbi eziwerako ddala ng'amulimbidde mu kiti ky'okuba nti agenda kumuwasa ng'amugamba mbu ssente z'ambaga naye mbulwamala oziteeka ku akawunti omukulu ono n'akunyamuka taddangamuko kulabika gy'alira ng'agamba nti amunoonya. Kakati ku ssaawa eno waliwo omwana muwala amanyiddwa nga Susan. So Susan oyo ogi wange twasoma naye wali eri ku Lubiri SS weewaawo nali musingako ku kirasi n'avuddeyo bambi n'abeera nga alaajana nga ategeeza eggwanga nti omwami ono yamuzaalamu omwana ow'obulenzi naye n'abeera nga ate omwana amumutwalako mu kusookera ddala yasooka n'ababbandoninga nga tabawa buyambi. Mwana muwala n'atoba n'omwana okutuusa nga obimanyi kuzaala amukuzizza amuggyemu. Kakati essaawa eno omwana mulenzi ono yakwata omwana n'abeera nga amutwala tamukkiriza wadde okumulabako. Ababulookinze bonna bannazaala abooluganda abako n'ab'emikwano tabakkiriza wadde okubanga ate balaba ku mwana. Ekintu ekimazeeko emirembe nga maama bwe njogera bwe ntyo gwe wenna maama osobola okubanga ate okitegeera era nga mwana muwala we njogera yagenze dda mu bekikwatako ewa maama Nakiwala babeere nga munange ensonga zino bazitunulamu olw'ensonga nti omutima gumuluma. Ensonga eno mwana muwala gy'ayogerako si ye yekka agifeesinze. Abali mu group eya Winning Queens ey'omukyala amanyiddwa nga Dorothy Mwima group eyo mugimanyi bulungi nnyo. Abawala bangi nnyo bavaayo nga boogera ensonga eno nti bataata b'abaana babatutteko abaana abamu babajjako n'abaana ba myezi ne batabakkiriza kuyonka. Tetuganye obutakkanya bubaawo neerowooza nga ku mwana bebi ono okitegeera omwana omulekanga n'ayonka ate n'omukwano gwa maama nagwo oguleka ne gubaawo. Bintu ebimu bambi biruma naye ng'ekyokukola mpaawo. Iyo omukyala amanyiddwa nga Kalungi Shiba era nga naye yajjidde mu ttuluba lya kubuulira. Vidiyo eno singa ogyetegereza bulungi aba celebrities abasinga baavuddeyo bazze kubuulirira okuviira ddala ku Zuwena Waikibenda n'ono Shiba naye yabuuliridde oluvannyuma lw'okulaba nga kimususseeko bataata abakwata abaana nabo bayitiridde. Waliwo kavidiyo akagenza okubanga katambula bakavudde mu ggwanga lya Kenya Tanzania babadde boogera Luswahili naye nga basanze musajja mukulu nga n'envi mutwalina agezaako okubanga ate yeefubitika ku mwana omuto ddala atemera mu myaka ng'etaano ku mukaaga egy'obukulu oba okitegeera. So ye omukyalo ono yavuddeyo n'abeera nga ategeeza abakyala n'abaami nti mwenna abazaala abaana ab'obulenzi kasita omanya nti ozadde mwana wa bulenzi mutuuze omubuulirire omugambe nti omukazi tebakwata mukwate wabula omukazi basaba musabe ate mu mirembe ate bw'agaana tokaka okitegeera kuba naye muntu watuukidde okugaana kitegeeza abatayagala. So gwe leka kwekusa wekka ate nga gwe wekkusizaako ye omulekera bulumi bwerere era n'ategeeza nti singa temukikole bamaama mwenna ne bataata mwenna abazaala abaana ab'obuwala mugende mu maaso musomese bawala bammwe butya bwe batta omuntu arepinga oba okitegeera kubanga abatakwagaliza kalungi bangi baba repinze babalekedde siriimu bangi baba repinze obulamu bwabwe bwonna ne bwonooneka omwana n'abeera nga anyways kamberekezo olunaku olwaleero atakuumira mpeera abeere nga abankuumira nsigadde nze Fifi Jenga bulijjo mubeere bulungi mbaagala nnyo mweraba.